Wakati mu maziga emmotoka ezibadde zitisa essanduuke ezibaddemu ebisigali by'abaana zituuse ku ssomero lino erisanga ku kyalo Lugga mu ggombolola y'Entenjeru Kisoga mu disitulikiti y'e Mukono nga bazadde wamu n'abayizi b'essomero lino gattako n'abakulembeze okuva mu disitulikiti eno bagirindiridde. Olutuusiddwa ku ssomero lino bagitadde mu weema era wano obaddewo ekitembero kya missa ey'okusabira emyoyo gy'abaana bano ekikulembera mu Reverend Father Paulo Ssebitoogo nga yakiikiridde omusumba w'essaza ly'e Lugazi Bishop Christopher Kakooza. Father Ssebitoogo avumiridde ekikolwa ekyatuusibwa ku baana bano abatalina musango wabula n'asaasira abazadde abasalawo okusomesa abaana bano n'ekigendererwa ky'okubafuula ab'omugaso mu ggwanga lino. Abantu abamu kasitaafuna omwana ng'aliko obulemu asuula mu ssuula awo talowooza nti ayinza okuba ow'omugaso mu nsi, naye mmwe mwebale abaana bano nti mwayagala bafuuke ab'omugaso. Omukulu w'essomero lino Francis Kinobu mu kwogerako eri abakungubazi yeetondedde abazadde ku kyatuuka ku baana baabwe nti kikyali kigenderere wabula kyakulwa abantu ab'ettima abataagaliza ggwanga lino kugenda mu maaso. Wabula Kinobu yeebazza abantu abafuba okulaba nga bataasa obulamu bw'abagenzi naddala abagoba ba bodaboda okuva e Kisoga abavuga abaana bano okubadusa mu malwaliro. Sara Bukosi Kigoli okuba minisitule y'ebyenjigiriza alaze obwennyamivu eri abazadde abakyaganya okukkiriza ekikula ky'abaana Katonda be yabawa n'ategeeza nti abaana bangi basusula bazadde baabwe n'amasomero okutwaliza awamu n'ategeeza nti minisitule essaawa yonna egenda kwanja etteeka mu Paalamenti ku baana baliko obulemu okugonjola ebizibu bye basanga. Mukama Katonda abagumye emitima, tetulina kigambo kirala kye tuyinza kwogera twetonda kw'ebyo byonna ebyabaawo. Ate tusaba ebeera entandikwa, Honorable Minister, okulaba nga government taking a charge ku ssomero lino. Twebaza director w'essomero byonna byonna by'osobodde otukolera. Mukama byakukozesezza ne ttiimu y'abasomesa. Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza Joyce Kaducho mu bubaka bwe asaasidde abazadde wamu ne bannyini ssomero okufiirwa abaana bano n'ategeeza nga minisitule w'egenda okufuba okulaba nga essomero lino liwagirwa okudda ku mutindo. Allow me on behalf of Mama Janet to appreciate the head teacher and the school management committee. I want to thank all of you, the school management, the head teacher staff and all the friends of this school for all the efforts you've put to ensure our children are able to learn. And on behalf of my ministry, I want to commit our total support to ensure we put this school once again in the academic mode. Ono yategeeza nga gavumenti bwe wadde abayizi bakaawonawo akadde kamu buli omu ne bazadde b'abagenzi obukadde butaano buli omu era bawadde n'abayizi ebikozesebwa mu kisulo omuli emifaliso n'ensimbi enkalu zibayambeko mu kuzzaawo ebintu byabwe byayonooneka. Oluvannyuma Minisita Kaducho akwasizza buli muzadde essanduuko y'omwana we ne bassaawo obukadde butaano buli omu wabula wano wabaddewo akacyankalano nga balwanira ensimbi. Poosiano Mukibi ne Ronald Kalumba, BBS Refina, Ageesigika. Nga bwe tuzze tukutegeeza ku nteekateeka.